yetugendo tuka na yuma suga Allah subhanahu wa ta'ala intande yu Allah ya jitwa na atugantu watazawadu fa inna khaira zadi takwa mwesibidi de intanda intande singo bulunji yeyo muntu ngabadda gondera Allah subhanahu wa ta'ala mbulambu nubwensi omugugu gulina okusiba mbulambu nubwensi gutekedde okubeera nga guli mu takwa emirimu Allah gyayagala n'okwewala ebyo byonna ebissa obusungu bwa Allah gyoli era n'okwewalira ddala amazambi Allah ge yatuziyiza yagatuziyiza Allah lwa nsonga bw'oliba otuuse mu maaso ge Allah subhanahu wa ta'ala n'entanda gye wasibanga erimu takwa ogenda kwanguyirwa olunaku olw'obuzibu Allah lwe yatugamba nti ala alkafirina ghayru yasir kwabo abaalinga mu nsi muno nga tebamanyi Allah nga bamuwakanya nga amateeka ge si kwe bali ghayru yasir terugenda kubabeerera bwangu yagala okusibira ekigambo kimu kkiriza otawaane kuno ku duniya kwakhira owummule kkiriza ku duniya kuno otawaane mu kukola emirimu Allah gy'ayagala osobole okuwummula kwakhira alikkiriza n'atawaanira kuno ku duniya agenda kuwummula kwakhira buli mulimu gwonna gukole saala ekiro soma kulaani okole emirimu Allah gye yakulagira nga buli ekijja mu busiraamu kye bwayigiriza okikola otawaane otuule mu darusu oyunga oluganda lwo owezzaka mu maali yo weerekereze obwagazi bw'ensi eno oliwummula kwakhira naye ataatawaanire wano n'atakkiriza kutawaana ne kwakhira agenda kubeera mu bulamu obwakanyigo bw'oba tokkiriza wano kutawaanirawo era kwakhira ogenda kukola ki ogenda kutawaana n'olw'ensonga eyo tukole emirimu emirungi dalusu yaffe eno ey'olwaleero ebeera ya tafusiiri naye engeri gye tuwummudde emyaka egiwera olw'ekimbe ekyajja mu nsi tetumanyi twakomawa tutandikira wa abamu bensinga okulaba bapya ati insha Allah bwe tunaamaliriza eddalusu eno ey'olwaleero etandika tugenda kukkaanya tugenda kutandikirawo we twakoma mu Qur'an dalusu yaffe eno ebeera ya tafsiri kuvuunula ki Qur'an naye olwaleero engeri eddalusu gy'ebeera nti yeesoose oluvannyuma lwa COVID eyatuzingazingako ffenna n'atutwalira abantu baffe ate nga naffe tetumanyi ekinaddako kiki tugenda kwogera ku kimbe ekimazeewo abasiraamu ekimbe ekyazinga abasiraamu ne kitumalawo kyekimbe eky'obunnanfuusi buli emitima gyaffe lwe gitatukula ne giyingiramu endwadde ezifaanaganako bwe zityo obusiraamu butulemerera okutuusa nga Allah bwe yatulagira tubutuuse gy'ali kyekimbe ekyetoloola abasiraamu ne kitumalawo kyekimbe eky'obunnanfuusi
bwekyatuuka kuba wali mu bannange ate ne kisimba amakanda ne kituyisa bubi. Bwaba COVID nga bw'olaba nti bwakwata kwasusizza mu ataano amuyisa bubi, kyekimba eky'obunnanfuusi bwe kigwa mu walimu kimuleka kimubaza embirizi. Obunnanfuusi busumbuwa abasiraamu. Obunnanfuusi kyeki? Mumanyiyo ekiwuka ekirina ebituli ebibiri nga kisula mu ttaka nga kiyingirira wano ne kifulumira wali, mukimanyi? Bakiyita batya ekyo mu Luganda? Nga kirina ebituli ebyo, kiyingirira wano ne kifulumiramu wali, bakiyita batya ekyo mu Luganda? Ekiwuka kamuje tekiba kiwuka. Temumanyi kiwuka ekyo? Kirumira mpuyi biri bwe bunnanfuusi. Lahu wajihan, omunnanfuusi abeera ne saidi mmeka? Biri. Nga kungulu ayolesa kirala, nga ne munda ayolesa kiki? Kirala. Allah subhanahu wa ta'ala yasesula namba eyabannanfuusi n'agiwaana erinnya suratul munafiqun, esula yabaki? Yabannanfuusi. Olw'akabenje akabi akali mu bunnanfuusi n'abannanfuusi, sula namba bikamiliha tatahaddathu anil munafiqin, enyumya ku bannanfuusi. Bw'osoma Qur'an eyekitiibwa mali'atun bisifaati lmunafiqin, ejjudde ebitendo ebyabannanfuusi. Suratu Tauba, faddahahum, yabakunkumula bweti abannanfuusi. Busoma suratul Bakara ku ntandikwa yaayo Allah yaleeta aya 13 nga zoogera ku bannanfuusi, n'ayogera aya 4 ku bakkiriza, n'aleeta aya 2 ku bakaafu. Kitulaga nti abantu mu nsi balimu emiteeko emeka? Esatu. Omuteeko ogusooka al mu'minun, abakkiriza. Omuteeko ogwokubiri al munafiquna, abaki? Abannanfuusi. Omuteeko ogwokusatu al kuffaru, abaki? Abakafiri oba abakaafu. Ntegerekisi kati omunnanfuusi yayolesa ekintu kungulu naye nga wafi dakhilihi fi dhamirihi, munda muli aliseeyo kiki? Ekirala. Kyovaolaba obunnanfuusi mu lulimi Oluwalabu bwekuusa ku kiri kye njogedde, ekiwuka ekirina ebituli ebimeka? Ebibiri. Allah bwe yali anyumya ku bannanfuusi yagamba nti innal munafiqina fi ddarki al asfali minan nar, abannanfuusi bakubeera eri mu biwonko by'omumuliro. Addarki kitegeeza ebiwonko, mumanyi kye bayita ebiwonko? Eri wansi gye bagenda okubeera. Ate Allah bwe yali ayogera ku bantu b'omujjana bagenda kubeera mu madaala gaki? Ga waggulu gajjana. Kati abannanfuusi fi ddarki bakubeera eyo mu biwonko. Innal munafiqina fi ddarki al asfal, asufula kitegeeza ekintu ekya wansi. Mu bufunze bakubeera ku ntobo ya muliro. Allah nayogera mu Qur'ani ekitiibwa n'agandi fi kulubihim marad, mu mitima gyabwe mulimu obulwadde. Bulwadde bwaki?
burwadde wa nifaq chechimbe chobu nafus fazadahumullahu marada ate kuburwadde obo buli mitima Allah na yongera ke michi ekirwadde kirwadde chicha yongera ko Allah fi kulubihim marad mitima mulimbuchi ha fazadahumullahu marada bimaana ate Allah kuburwadde obo ekirwadde kye yayongera ko kye kirwadde ekyobukaafu fazadahumullahu kufra ku kirwadde ekyobunafisi kye balina n'abongera ko ekirwadde ekirala ekyobuki ekyobukaafu abamu bagamba nti ekirwadde kye yabongera ko ekirala maradul jahal obulwadde bwaki bw'obutamanya maradul jahal obulwadde bw'obukola ki bw'obutamanya kati Allah subhanahu wa ta'ala bweyali ayogera ku bannanfuusi mu Qur'an yagamba nti inna allaha jami'ul munafikina wal kafirina fi jahannama jamia Allah agenda kuŋŋaanya abannanfuusi n'abakaafu fi jahannama jamia abateeke mu muliro bonna lumu laba Allah bw'akuŋŋaanya omuntu eyayolesanga ku ngulu kuno nti yali musiraamu n'amusuula mu muliro n'abaki n'abakaafu lwaki Allah agenda bakuŋŋaanya era lwaki Allah yakuŋŋaanya n'agamba nti inna allaha jami'ul munafiqin yasooka n'abannanfuusi inna allaha jami'ul munafiqin wal kafirin akuŋŋaanyiza Allah abannanfuusi ajja bakuŋŋaanya n'abakaafu fi jahannama jamia mu muliro nga bali wamu kubanga fi dunia kuno ku nsi abannanfuusi beegatta n'abakaafu ku mission yaki kumishoni etya eyaki eyo mishoni eyokusanyawo obusiraamu eyokusanyawo buki obunanfuusi ku mulembe gwa nabbi kaana akhafu bwali butono nnyo ku bunanfuusi bw'abantu b'omulembe guno kubanga obunanfuusi bw'abantu b'omulembe guno tulifena kufurun ba'da al-iman bukaafu luvannyuma lw'okubeera nga bamaze okuba abakkiriza kati Allah yabogerako mu Qur'ani ekitiibu yukhadi'una Allah bakwenya kwenyani Allah buli bunanfuusi bonna b'olaba Allah bwe yayogera mu Qur'ani buyingira mu bunanfuusi obunene kyovulaba obunanfuusi bulina emiteeko ebiri nifaakun itiqaadi obunanfuusi obwenzikiriza bwebo Allah bwe yannyonnyola mu Qur'ani buli olabanga Allah ayogera ku bunanfuusi mu Qur'ani ategeeza obunanfuusi obunene obwenzikiriza yukhriju sahibahu min almilla abulina Allah aba amufulumiza mu busiraamu buli olaba obunanfuusi mu Qur'ani Allah bwanyumyako ayogera ku bitendo by'obunanfuusi obwenzikiriza obujja omuntu mu buki mu busiraamu niwabeerawo nifaaku na amali obunanfuusi obutono nabbi sallallahu alaihi wasallam yayogerako mu hadithi ti ayatul munafiku thalatha obubonero bw'omunanfuusi bulimeka obunabbi yali ayogerako obunanfuusi obutono idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada wa idha tumina khana bwanyumya alimba bwalaganyisa yawukana kukyalaganyisiza bameka abasiraamu abalaganyisa ne batatuukiriza wa idha utumina khaana bwateresebwa kye bamuteresezza kikola ki akikumpanya n'atakituusa nga bwe kiri ebyo bitendo bya bunanfuusi obutono obukendeeza obukkiriza bw'omuntu naye obunene nabbi yabunyonnyola n'alugamba nti aruba khisali ebintu bina senga byekuŋŋaanya ku muntu kaana munafikun khalis abeera omunanfuusi awedde emirimu ataliiko kubuuza mu ebyo ebisatu byenjogedde nabbi yayongerako ekimu ekitendo ne biwera bimeka
naga nti waidha khasama fajara bwanyiga nayomba ayonona bwanyiga nayomba tegerex uba webaka ayagana akola ki hava kumulamwa waidha khasama fajara tegerex bwacha mukabwati ayitaona hava kumulamwa tulifena omunnanfusi alia mu busiramu alia mu lulime ne mu luzise tubula nabage nti alina ebituli bibiri ayingirira mu kirala n'afulumira mu kirala kungulu kuno alagira ddala nti muslim naye nga munda muki atereseyo buki bukafu yengo yennyini eyamba de diba eriachi ha riyambuzi omusego ogwamba de diba riachi riyambuzi gutu de mumbuzi embuzi zisubira nti mbuzi ki jinne wayo songa muki musege bebantu bola bolusi ne bajjanga ano mudalasa nga batudde nga bakweke kamaso naye nga bagenda kukosa busiraamu nga bagenda kukosa musiraamu gwe musege ogwambadde eddiba lyaki lyembuzi ntegerekisi nsonga ki ezireeta obunanfusi nazo twagala tuzimanye lwaki abantu bagwa mu bunanfusi ekisookera ddala baganda bange abasiraamu dhaafu l'aqida obunafu bwaki bwobukkiriza teriyo muntu abeera nanzikiriza nga ntuufu nga yamaanyi fawaqaa fi nifaaq n'agwa mu bunanfusi buli aqidayo lwenafuwa noonafu ya tawhidi ogwa mu bunanfusi abasiraamu bangi abanafuya enzikiriza nibagwa mu bunanfusi nibalya mu busiraamu busiraamu nebukaaba layilan wa nahara emisana n'ekiro buli mwaka naye nga bakaaba lwa bannanfusi bali abo abambadde eki amaliba g'embuzi naye nga miki misege ayuha almunafiku anta dhi'ibun omunanfusi alina okukimanya nti musege gwennyini oguwedde emiki emirimu ogutudde mu mbuzi naye nga gugenda zikola ki kuzisaanyaawo mulaba khataru nifaaq akabenje akalimu bunanfusi bananfusi bajja eri nabbi ne bamukwenyakwenya laba allah bwe yagamba mu suratu lmunafiquun waidha jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah bwe bajjanga mu maaso ga nabbi okumanya bakosa okumanya omunanfuusi akosa waidha jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka bagambanga nabbi nti innaka la rasulullah gwoli mubaka wa allah olwaleero ab'ennaku zino bagamba bati gwoli sheekhe waffe naye nga agenda kukukosa akuwa n'amazzi nga mulimu obutwa n'akuyita ku kijjulo ewe akiika akuteereddemu ebintu ebigenda okukukosa obulamu bwe aga atulabagane nkya allah akutwale bulungi allah kukuume akuume nga omuwadde butwa idha jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah naye ekyo bakyogera batya allah kyategeeza bakyogera bi afwahihim kuki ku nnimi zaabwe naye nga tekiyingidde kuki baali tebakakasa nti mubaka ku mitima tekiriiko naye nga kiri ku mimwa laba allah bwe yagamba nti wallahu yalam innaka la rasulu allah akimanyi nti oyo mubaka waani allah yagamba atya nga maliriza ayeye wallahu yashhadu inna almunafikin ekyo allah lwakakasa ekiri ku mitima kiri ekisoose bakyogera kungulu ku munimi kiyitako buyisi
kadi Allah naga nti wallahu ya'lam innaka la rasul Allah manyi ti innaka la rasul ngoli mbakawe niraba Allah wega nti wallahu yashhadu innal munafiqun innal munafiqina lakadhibun Allah chimanyi chiri kumitima ti innal munafiqina lakadhibun bakola chi bali mba ati songe sokera dala ba'ful aqida songe yokubiri eyingiza abasiraamu mu bunnanfuusi attama omululu gw'eddunia omululu gwaki bantu babasuubiza obuntu butono ne balya mu busiraamu enkwe butono bwe buti ne bamusuubiza omuwa ekitiibwa ne bamusuubiza omuwa emmotoka ne bamusuubiza omuwa ebbaasa ne bamusuubiza omutwala egindi okumusomeseza abaana be attama biddunia Ndoze chelo ni muruganda tuchirina Atama, chichi Mtu waga gundu ya linetama Hava tegezati Mururu gwe dunia Mwani muveri mukirasi Tuwaze kusuma Mururu gwe achi Tulimu tafsiri na yowu obu na mfusi Kupaka tulimu suratu munafikuna Atama Omuntu okubeera netama Yeri dunia Kaste uwera ni tameri ya dunia Bajia kuko zesabuli chimu Bakutumo yogere kumusiramu Evitali yo Degereks Heyo natama Muntumulu wata kuta dunia Noja agara noji susa Nye kuyingira wano Bakusubiza chino Hanzi nchobolo chikolechi Echi nsobolo chogera kubasiramu Echi nsobolo muru miriza Nsobolo gamba boyo tini Tula wanga basobolo kwato musiramu Nifamu ganti gendo uru mirize Na gamba hii Bulutuwe rao mudalasa Batute ndeka Na imirina ni mamuteka mune kamera Na gamba batute ndeka Na yogera ni inga Bamu gambe tunache tugendo kukolachi Na gamba tutendeke rao nakaseru Ili mwari mbira vyeko Biva mubachi Echireta chichi Atama Kubute kusa dunia Noji hagala Noji susa Bulichimwe chize nogena na chore dunia Nisonge yokumeka Yokusatu Elete daba antu okugwa mbuna mfusa wa silamu Mbabuli ratutukuze mitimeche chimbe chitulia Chitulide Chimala wobu siramu na haba siramu Chimbe chobu na mfusi Chitulia chitu sensera Chinabagame ntiwe chitu ukate kubawalimu Abasome kudili Chiaba sensera Nechibabale mbilizi Tama Mururu Mwe dunia Ebitibwa Jegerex Ni ebitibwa tugena na vyo mukabili Tugena nebitiba mkabili Biko makuchi Ye kale chivele chiti wangadalo chifunye Mumakuba amachi Na ye echo Echo kuleka abantunga baka abama ziga kumitima Chachi Tegele kisipa silamu Isonge yokusatu Tafashil aqida Asufia Washirikia Abantu okugwera mu nzikirize ez'ekisuufi eziri mu kuzuula mu ddiini kasita omuntu ayingiramu okuzuula mu ddiini afuna obukyayi ku manihaji y'obuki entuufu n'agiwalana n'agikubako ekifuba kasita ebyo bikuyingiramu eby'okuzuula mu ddiini akiida ezo ez'abantu ababula enfu zigenda kuleetera obuzibu zijimu Okulechi mwagala kwa zina Zijemu Okulechi Uwonechi bambulira chobu chi Chobu namfusi Ensonge ndale yokumeka Eyokumeka Eyokuna Baaf Mani hajil wala Walbarra Abantubana fuya mani haji Yoku agala kuruwa Allah Noku chawa kuruwa Allah Fitu agala teba taliku Allah Obusiraamu butuwe bintu bibiri walo kye bayita aluwala okwagala abakkiriza
albara okuchia wabatali bachi abatali bakiriza kubate baba agalanga ko kati imani haji yafamba silamu tebali na buchayi ku dini yabwe obantegerekse batwala buchi ya imani haji yafa iyo kwawula bakiriza nabatali bachi nabatali bakiriza imani haji buliwefa حقيقة البلاء حقيقة البراء والولاء يبتوفو بوكوا قال كروا الله نوكو نيجا كروا الله وبيب انتو بيومبيا أولا ومونتو أحيزو غامبا تنينا مكوانو غوانغاو مشيركو بطولي ناچه بايتا البراء وسيلا مبوتو غامبو كتياوا بشيركو نشيركي واوي ni umuntu mba munyumyawo naga nina mukwano gwange mushiri kwawo njagala ampole sente zino kitegeze imani hajitojirina kubanga abantu bali abagira obusiraamu ne babunafuya tegerekisi babeera baddiini ki ffe ne tubasembeza ne tubaagala ne tubatuusiza ki missionizi zaabwe katoli na chibaita wala tosobola kuagala kulwa Allah no manyanti ono mwagala kulwa Allah mukiriza mutufu atuno tulife na basilamu kati imani hajis ya famba antu silambo tugambo kuchawa abashirikune shiriki wabwe tegeriks kuchawa bantu abatali kunzikiriza na ye echa basilamu bachi na fuya yewe nabire tobuchi vuna mfusi ntegeriks noleka muganda wa mukiriza ateno kukutana atali mchi atali mukiriza kati imani hajibu liwefa chimanyenti ugenda kwe yolekera akasera akachi akazibu akoku beranti ulimobu chi obu nanfusi echifo chaba nanfusi chechiruwa Allah ya ganti inna almunafikina fi darki alasfali mina nara wakena kubira wanseyo mbi wonko wonko vya mbaliru hatha huwa masiruhum bububudiru obu abwe kano obu nanfusi bubi buluwade obu sensede ummenu obu sensede abu silamu obu mazi wabu silamu butu techitiba chobu silamu bunafuiza abu silamu lwaki mulowooza olwaleero buli musiraamu atya musiraamu ne limaatha twayingiramu ekimba ekyo kubanga buli gwolaba omukola ki omwekengera bwolaba oli musudde ayambadde akatambala noga nti ha oyo ayinza okuba yali ku kituufu kumbe be bambadde amaliba gaaki ngeza bugeza sibagendi gwentegeeza waye mugeza apata ja kunyiga kwa zina bas
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kaffa wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ganati rufundikira tuli ku khatarun nifaq wal munafiqun. Akabenje obekimbe ekyalumba abasiraamu kyekimbe ky'obunnanfuusi n'abannanfuusi. Mu bimu ku bireeta obunnanfuusi min asbaabu nifaaq alhikidu ala almusilimiina wal isilaamu. Hikidi kyeki mu Luganda? Hikidi kyeki? Bwe muyingira ensaalwa omuntu okubeera n'obukukuuzi ku busiraamu n'abasiraamu nga tabukola ki? Mulimu abantu abakyayira ddala manihaji. Waliwo ebintu bibiri bibiri njagala mbyawula okuva n'olwaleero. Waliwo abantu abakuba ekifuba ku manihaji entuufu. Ne wabeerawo abantu abakyawa abantu obuntu. Ntegerekisi? Kaakati omunnanfuusi abeera ne hikidi muli omutima. Tuli fenna? Ng'abasiraamu tabaagaliza genda mu maaso, bw'alaba enkulaakulana n'agirinnyamu ekigere. Ebyo byonna biri mu basiraamu. Ekisinga okubeera ekyo, ekisinga okuba nti okumanya omunnanfuusi mubi nnyo, akhtar, obubi bwe okumanya bwasukka oba omunnanfuusi asinga n'obubi omukaafu. Munnanfuusi asinga obubi omuki? Omukaafu. Kumanya obunnanfuusi bubi kubanga omukaafu omanya nti ono si muki? Si musiraamu. Naye omunnanfuusi osobola kumanya. Kyobula bannagambye nti yayambala eddiba ly'embuzi songa muki? Songa musege. Kati oyo wakabenje nnyo gwe tunuulira omusege ogwambadde eddiba ly'embuzi ne gutuula mu mbuzi, ki ekiddirira? Naye ate embuzi bwe zirengera omusege zikola zitya? Zidduka. Tegerekisi? Kati ebisuula abantu mu bunnanfuusi ebitendo bya balina hikidi. Am yahsuduuna annaasa ala ma ataahum llahu min fadli. Bwe balaba ekirungi abasiraamu kye balina kibakwasa ki? Abamu baleeta ekifuba ku manihaji. Busiraamu nga babulwanyisiza ddala munda nga tebaagala bugende mu maaso. N'olw'ensonga eyo abasiraamu obwo obulwadde tulina okubwerwanako, okubweggyamu mu mitima. Tugenda kutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abannanfuusi abo Allah yabayita balabe. Allah yagamba humul adu fahdharuhum. Abo balabe mbakole ki? Mubeewale. Nafundikira nga Allah agamba nti qatalahumullah. Allah yabakulimira abo. Yakulimira baki? Bannanfuusi. Humul adu fahdharuhum. Abo balabe mbeewale abalina ekimbe ekyo kyabasensera. Fahdharuhum, mubakole ki? Wa mimma zaada min khuturati nifaq wa khatari lmunafiqin. Mubimu ebyongera akabenje akanene okumanya ekimbe kino kibi nnyo eky'obunnanfuusi n'abannanfuusi, buhurul a'imma almudillin, okututumuka kwaba a'imma abakulembeze almudillin ababuza abantu ne babajja ku kituufu ne babawugula. Okuvaayo kw'abantu ba a'imma almudillin ababuza abaki? Abantu bababuza batya? Duatun ala abwaabi jahannam. Nabbi yagamba nti abo bali ku miryango gya jahannama kwe bakoolera abaki? Omuntu ayimirira bw'ati nagamba nti nze mundaba nasomera Madina nina diguli bbiri naye nga ayisawo bida. Haulai a'imma almudillin beba abakulembeze nabbi be yagamba ababuza. Oli n'abuza abantu nga ayimiridde ku irimu gye yakola ki? Gye yasoma. Kaakati mu byongera akabenje ku bunnanfuusi kwe kututumuka
kokujja kwabantu ababuza abantu olwaleero kiki mutalabe kiri ku social media. Abantu bali okubuli omu ayogera byakolaki byasanze ate bambife abantu ba wansi nze naawe tetwawula tetwawula mumanyi n'atali mumanyi tetwawula lwaib omuntu abuulirira na alimu na mumanyi tetwawula muntu akubiriza puloguraamu ey'oku lediyo ey'obusiraamu na alimu na mumanyi ngeri olwaleero bwe tutasobola kwawula bano ba adimi abakulira emikutu nabamanyi buli yenna akulira omukutu tumuyita seeka katukwekubula kwetwolekedde akabenje busanga bano abashukurani ba adimi bawalimu bano aba esk kasita abeera adimi muwalimu buli yenna akwata omuzindaalo okwo ku social media muntu ali eyo mbitooka alikodinze akantu wene tumufuula muki bambife abantu ba bulijjo tetwawula nti omumanyi yaani kubanga waliwo alwaib omuntu abuulira obubuuliriza abantu ng'oyo si mumanyi naye ffe era ngenda ne mpulira abantu nga bagamba Allah ikampala awo tulina kati abawalimu abakutte akati bali aba n'omugaba bamenye n'amenyanga tebalina ne gye basomera niye olw'okuba boogera ebigambo ebinyumira abaki abantu babayita bamumanyi wallahi ne baleka bashekha abasoma irimu abalina ebitabo kyova olaba zahamul ulama abamanyi babatuulira kubanga be balina ebigambo ebikola ki ebifubutuka bo ne babayita abamanyi so nga yaahi waliwo abantu abasoma abamanyi abajjayo irimu ddala yennyini eyo mubitabo so si bigambo kati ffe tetwawula buli gwe tulaba akutta akaki akazindaalo tetumuyita omumanyi tetulaba abatunka netugaa oyo gundi oyo mumanyi ajja kusobola obusiraamu oyo tufunye sheekhe w'amaanyi nyo w'amaanyi yasomerawa yasoma kwani beba ababuzi omumanyi yenna gwe bayita omumanyi ayina okuba nga alina be yasomako abamanyi so sikudda okwata muzindalo n'owunda ebigambo n'obogoka n'owoggana n'oyogera n'oyogera ebisesa ebaga tulina bashekhe kampala bookya abo be baliko baliko basomera wa kati obuzibu bweyongera ku bunanfusi tuli fena wali ulamau azzaifiina ani lhaqi n'abamanyi abawuguka ne bava ku maki mazima bantu lwaki bawuguka ne bava ku mazima ngaolaba omuntu abadde ku mazima n'awuguka wa umarau ljawri allazina yudaifuna arkana lislam n'abakulembeze b'obusiraamu abanafuya obusiraamu nga babutuddeko beeyita bakulembeze naye nga babunafuya n'obusiraamu tebusobola kututumuka nga weebali wabula babutuddeko abakulembeze b'obusiraamu ntegerekisi abanafuya obuki obusiraamu ne banafuya empagi z'obusiraamu wayuatirunaha bi isimi lislaamu naye nga bambi batudde ku busiraamu tebasobola na kubutwala mu maaso nze njagala ogendeko mu woofiisi zonna ez'abakulembeze b'obusiraamu nyinza okuba ezimu sizituukangamu naye njagala omuntu atwala ekifaananyi wali ogenzeko mu woofiisi z'obukulembeze z'obusiraamu n'obasanga nga bali eyo bateesa ennaku yaabwe obusiraamu bw'ejindi butambudde butya lwaki ejindi teri masijidi lwaki essomero ly'ejindi lyagwa lwaki abasiraamu b'ejindi tebalina kino abasiraamu bwegundi tukoze kutya okuteekayo abawalimu abasomesayo eddiini naye genda otunuulire byeboogera byeboogera saagadde bibagamba naye njagala ogende otuukeyo olabe pulaani zaabwe zibalina ani alina ekyapa ky'ettaka ly'ejindi obuzikiti bwegundi ogwo ani alina ekyapa kyagwe ani akikuuma tukoze tutya okugira kino bibupulaani zebaliko naye baani abatuula n'obasanga nga boolaba abasajja abalwanyi b'entalo nga batadde maapu gabaga nti wano waliwo akabenje
akatundu kano kalimu obuki obuzibu mukitegera kyentegeza naye abakulembeze b'obusiraamu bo osobola okubasanga nga batudde ng'ennaku yaabwe balowooza ku busiraamu bwekoboko koboko bakoze batya okusoma obusiraamu teri mizikiti teri masomero teri malwaliro ga busiraamu nga ye puroguraamu zebalina kakati mu byongera obuzibu mu bubenje obuli mu bunanfuusi tuli fenna buhuru l aima al mudilin okweyoleka kw'abantu olwaleero abakulembeze ba aima ababuza abantu wal ulamai zaifiina an il haq abamanyi abawuguka ne bava ku mazima bidaa ne baziwagira ne bazisapootinga wa umaraul jawr abakulembeze abajjudde obulyazaamaanya abeddiin alladhiina yudaifuuna al islaam abanafuyi obunafuyi obuki nga tebusobola kukulaakulana genda mu maaso musiraamu nkwegayiridde tya allah bw'oba oli mukulembeze wenna wa busiraamu nga tolina ttaffaali lyoyongera ku busiraamu yaahi okulemberera ki ku busiraamu tolina ttaffaali kyobwongeraku tolina ttaffaali wabula bwongera kuddawa kunafuwa kunafuwa kyova olaba an ziyad ibn jarir qala hadisi gyenjagala okusembyayo nayo ya ziyad ibn jarir yagaa nti ataitu umar bn al khattabi radiallahu anhu najja eri umaru bn al khattabi radiallahu anhu fakala li namugamba umaru yamugamba nti hal tadiri ma yahdimu al islaama omanye ebimenya obusiraamu nga tebirina ttaffaali byongera ku busiraamu wabula bubimenya bumenya namugamba nti yahdimuhu zallatu alim okuseerera kw'omumanyi kimenya obuki omumanyi buli waseerera zallatu alim nabagambye wali nti mwawole alim n'omuntu akangamu obukanzi kyagala mutunule bano baseeka bamwe abaze baseereraseerera ogaa nti oyo alimu gwebaita omumanyi aseeredde yoyo lahu atiba ng'okuseerera kwe kugenda kukosa ki oba ntegerekise so si muntu kuddaawa ayogerayogera ku social media naagiraagiramu awo n'ogaa nti ha yaseeredde obusiraamu genda kufuna ekizibu olina abantu abakutuna ne bagaawo wekyangire kyangire muli tolina byogamba nabantu ntegerekisi naye yagamba nti mubimenya obusiraamu zallatu alim okuseerera kwomuki kwomumanyi buli waseerera obusiraamu ntegerekisi nagamba ekyokubiri au jidaali munafiku bilquran ye munanfuusi okukola jidaal okukubaganyaki empawo oba empaka bilquran naye nga asembesa qurani gyazanyiramu nga bwolaba omuntu yasoma nayingira mu bida bwasoma aya ezigikola ki ezigiwagira jidaalu munafiku bilquran olwaleero kyetuliko basiraamu abawali mubawuguse ne baseerera ne bagenda mu bida ne bazisapootinga nga basoma aya ne hadisi n'ebyafaayo abantu ne bawuliriza era ofundikira abantu bagamba gwosinga seeka gundi eyasomera egindi kubanga bambi ntegerekisi kyekyo nabbi kyeyagamba nti umaru kyeyagamba nti ebimenya obusiraamu biri bimeka okuseererako omumanyi oba jidaalu munafiku bilqurani oyo yamuteeka mu bannanfuusi abaleeta empaka nga bayisaawo ebyabwe naye nga bakozesa qurani nasoma hadisi n'agifuula kirala naye ng'asapootinga ki bida akukola ki kuyitawo nagamba ekyokusatu wa hukumu lmudallin nenamulayo abantu abakola ki ababuza
uli akuto muzindalo asomesa awafatwa ni inga zibuza asomesa abantu na yaba buza buchi bubuza noro insonga ibaganda banga basilamu okuserera ko mumanyi yenna kasta ayingiramu okugoberera okwagala kw'omuki kw'omutima wajidalu al-mubtada n'okuwakana kwa mubtada yenna wakana ngayimiriza ubidiaze waguluhum fi ikamati albida bitamassuk n'okubera nganyweza ubidi abantu bazinyweze ninga akozesa aya akozesa hadis tegereks mtu asola n'okuyimirira mu bantu oba mu lukungana naga nti omuntu andetereyo hadise mbwet egana mauledi gana byadise mbwet muwe milioni yaji bambi bayogerera mu tebamanyi ne balabanga teri avayo rusi nga naba asomako bali awo nga teri avuddeyo nibaga yaji basabi yakoze eki yabuze kirabika kiki kitufu integrics akati ebyo byonna byonna byeyolese ku mulembe guno olwaleero gwe tukola ki gwe tuliko kyovola mumanyi omuyaga nti wama aktharu haula ilyom abo nga bayitiridde ku mulembe guno gwe tuliko ahsanu zuhurafat al alfab bawunda ebigambo bye bakozesa eri abantu wa asau l amala naye ate nga boonoona mulimu mukuwunda ebigambo bye bakozesa ebigenda eri abantu basukka naye nga boonoona muki boonoona boonoonyi busiraamu watasallaku manabirun shatta olwaleero be bali ku mimbali ezisinga obungi be bali ku lediyo bojja okuwulira ku lediyo be bakwata emizindaalo be balaga egindi n'egindi naye nga be bakola yahdimuuna ddiini boonoona ki boonoona busiraamu n'olwensonga e baganda bange abasiraamu lakad butuliyat l ummat al islamiya bikura umma y'obusiraamu egezesebwa nnyo bikura n'abantu abeeyita abasomi abatali bamanyi kura be bantu abasomi basoma busomi yasomako sacula tegerekisi kurani yagikwata yawuliriza teepu y'omuwalimu yatulakawo ku kifugi hakulai kura abubonuunyi kuba ekisookera ddala mu kunoona kwabwe tebamanyi we bakoma bayisa fatwa nga bwe bakola ki nga bwe baagala naye yagamba omumanyi nti obutuliyati hathihi l umma bilqura umma eno egezesebwa naabo olwaleero buli muntu yenna seeka buli ayambadde enkufiira seeka ntegerekisi naye ngaekyo kigezo kyovula abage nti atkanu l alfab wal huruf ennyukuta bazikwata bulungi n'ebigambo mu kubyogera asobola okusoma hadisi n'ajogera naye walamu yuhsinu l amala bilqurani wassunna naye nga bambi hadisi eyo tasobola ziteekeeza bulungi nti eno sunna egamba kino eno aya egamba kino eno aya yakkabweti kweganga amanyi wateekeddwa okukola ki okuteeka ebintu ebikola ki wakathiru minhum obtuliya bilbida era bangi obalaba bambi naye nga bagezesebwa n'okuzuula mu ki n'okuzuula mu ddiini nga kigezo tajarubi